It is the final channel, Be in the Know. E Masaka waliwo mugagga e agalide mukyala we mu nyumba. Bwamazo mugaliramu n'agenda ye nakuba embaga. Ingono mukyala ali mu nyumba. Ebifaananyi byolaba. Emboozi eno esesa naye nga ntuufu. Omugagga e Masaka agalide omukyala mu kikomera oba mu nyumba n'agenda akuba embaga. Tuba tukyali awo ng'omugagga omulala w'e Masaka Rasa naye akubye oba akyadde akoze omukolo eri mukyala we bwatyo n'abanga akubye n'abatanzi ekibaati. Emboozi zibadde nnyingi eza n'abatanzi mulwadde, n'abatanzi takyali ku TV, n'abatanzi kati ali Dubai. Waliwo akatambi ke nalabyeko nga n'abatanzi ali Dubai, naye oluvannyuma lw'okulaba akatambi era ne tufuna amawulire nti omugagga Rasa ayanjuddwa n'agaba emmotoka n'akola kiwato n'abatanzi n'abanga akubiddwa ekibaati kyennyini. Yoyo omugagga Rasa anaye Rasa olaba otuusa okusalawo bwoti olabika obukooye anyway, okweyongerayo mu round up endala. Pastor Ssenyonga, Jackson Ssenyonga ono yagamba Yiga yali musajja mubi nnyo, yali ose n'afa oba ki? Yakoze yakalala, yagobye MP Lutamaguzi ku radio ye, yakubye essimu n'agamba alo, nze nanyini radio eno top, omusajja oyo mulagira okuva ku radio agenda akole iye kwanavumira President Museveni. Bwatyo MP Lutamaguzi, MP wa South wa Nakaseke South wa Nakaseke chi inabanga agobeddwa ku radio. Bwatyo navaako nalagira nti ne programu ekomaawo nze ng'omugagga. Programu nekoma, yoyo mukulu Pastor Jackson Ssenyonga n'agamba yetayinza kukola radio ate neebeera ng'evumirira omuntu gwakkiririzaamu President Museveni. Ekyo tekisoboka, so bwetyo shoneggwa yaggwedde buggwe bwetyo. Omugagga nga akubye kitegeeza omugagga awuliriza bizinensi ye. Nooza kiringa nze okuba ku final channel ne ngamba owandise comment kyeyo kankublocking kankudeleting. waliwo ebintu ebimu nga obeera omugagga olina obbima amatu n'obireka bizinensi oba agiteekawo radio tewagiteekawo iyo okugiwuliriza, wagiteerawo nsi, so tesobola kubeera nga opinioni zo zokka ze zirina okubeera nga ziyita ku radio yo. Kasi tewagiteekawo nti ya nsi yonna. Sikisuubira nti buli ali mu kyakiyo because radio ezo mwasonda nsonde mwenga abalokole. Sisuubira nti buli ali mu kyakiyo endowooza ye ku byobufuzi eringa eyiyo okuggyako nga ye mugamba. Anyway, Palaso naye azeeyo South Africa, azeeyo e South Africa ye waliwo ekifaananyi awo ng'ali ku airport ng'akulaga ntaddayo South Africa is second home. Jjukira olwasembayo Palaso yafunira obuzibu e South Africa bwali bunene katabutwala obulamu bwe, naye azeeyo katumusabire ku mulundi guno ebintu bitambule bulungi. Ndowooza sijja sukawo wano olunaku olwaleero. Jjo nabayiseemu ko buyisaawo saawa taddeero, saawa wadde update za njawulo, naye ndowooza katandike mande bulungi. It is the final channel Be in the Know. I'm out. Otoba nnyo nayo ojja kukikuba, ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya. Nanti chiba chiroto chemba kugamba nti chula wange chiroto can come to reality cause tole melako you were granted the victory chula wange chiroto can come to reality cause tole melako you were granted the victory. Nakera kumacha nenda nikaka pira nakachanga nyera mugolo nebasoma nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nemiso Nyango ono mwana yali mugeto nakubaka goma paka weka kwatayo omubanda kati ali mu parliament atesa mbuza nyoyo obichakulanyi ono yali yakowe jogo lya bazungu okumira methaida wo ye ya rwana wo South Africa yamala najinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela muganda wange nkulaba ku boda sisto tunda kadala wano mu kibuga kesisi eba yiribya na yero ekiriba ya kwasebi ne supermarket olizikola chula wange chinoto can come to reality omwongezi takusunza akayanzi ko
Chola bange chiloto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castole melako. Naele melako. Granted the victory. Oja wangula. Komana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungu doko na tambu lida pita konevu. Gasasula peni chovola bana wangula. Mu Uganda te mali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi waku wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waluwe vya musoba kebi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yaranyi sebola te yatiri za bandube. Wachidyo kufira kudyute. Osadya wakadonda te ye kalaka. Kanaka imba kako single mother atobana abana. Bajaja mwe bale kulera bazukuru. Abasomesa mwe bale kusomesa kwanga. Abafuza bateri andamane bateseza abantu bye babatuma. Banadini abantu liowe myoyo. Mwe mtu yambo tukirize biroto bino. Anti chula wange chimoto can come to reality. Olimu wanguzi Castole melako. You were granted the victory. Chisoboka. Chola bange chiloto can come to reality. Oluna kumoja chikuwa. Castole melako. You were granted the victory. Anti muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole life kuyiriba. Nzenda vide nakumu wapu kamingi. Olinyaku stage na yete basasula. Na yene medeko maiki njinyweze zandishua one day. Nja kungula. Kanaka imba kakogwa toba netunia. Okola waka yelo olumu basudia. Nemela kongo kunganya koini. Lulivoro no signing a cheque. Mama yanjigiri zokola. Jenja yambo bukumi inkiriza no wenkanya. Bwemi kata kata mwatresine ngondela. Kati nemete kumaiki nsomesa nkutabira. Chola wange chiloto can come to reality. Batu itaba yaye. Castole melako. Yoku yimba temulisende. Esewe kulepye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Castole melako. Batu ita kumikolo jawe. You granted the victory. Wamala netuchikuba. Oto banyo na yodja kuchikuba. Oja kuchikola kakasaba ya kwe unya. Nanti chiba chiroto. Chemba kugamba anti. Chola wange chiloto can come to reality. Castole melako. You were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality. Castole melako. You were granted the victory. Nakera kumachane dandi kakapira. Nakachanga nyera mugolo nevasoma. Nakola zisevu paka Uganda kuchika. Mbuza Zani Nelson Nyango. Ono mwana yali mugeto. Nakubaka goma paka weka kwata yo. Omuwanda kati yali mupalamenta tesa. Mbuza Nyoyo Obi Chagulanyi. Ono yali yakowe jogo lya bazungu. Okumira pedha idawo ye ya Rwanda wo. South Africa ya mala na jinunula. Mbuza Nyoyo Nelson Mandela. Muganda wange nkulaba kuboda. Sisto tunda katala wano mchibuga. Kesisi eva ilibia na yerwe chiriba. Oja kwa sevi. Nesupa market yolizi kola. Chola wange chiloto can come to reality. Omwonge zita kusunza kayanzi ko. Castole melako. You were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality. Bajana kuito mularu. Castole melako. Naele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Komana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungu doko na tambu lida pita konevu. Gasasula peni chovola bana wangula. Mu Uganda te mali mumidali. Akiba yanduka ya tisa na wazungu. Yakula we kuberireta kune midali. Kiprotichi waku wangule nchaye kwangu wangula. Ida minda da oyo ya chikuba. Waluwe vya musoba kebi muya vikola. Enyonji ya zivusa satellite ya zimba. Business ya ziliza banansi katifetu kola. Dokita mafyurukuya oyo ye hero. Yaranyi sebola te yatiri za bandube. Wachidyo kufira kudyute. Osadya wakadonda te ye kalaka. Kanaka imba kako single mother atobana abana. Bajaja mwe bale kulera bazukuru. Abasomesa mwe bale kusomesa kwanga.
abafuza abateri antama ne bateseza abantu bye babatuma bannaddini abatuliowe emyoyo mwe mutuyamba otukiriza ebirooto bino anti oli muwanguzi You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chiloto can come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Anti, muganda wange vamu sibaka papula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole laifu kuyiriba. Nzendavi denaku mubapu kamingi. Olinyaku stage na yete basasula. Na yene medeko mai. Kiji nyweze za ndishua one day Nja kungula Kana kayimba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signinga cheke Mama yanjigiri zokola Jeja yambobu kumingiriza no wenkanya Bwemi gata gata mwa preside ngonde Lakati nemete kumaiki nsome sankutabira Chola wange chiloto can come to reality. Matu itaba yaye. Kastole melako. Yoku yimba te mwisende. Esebe kule mye. Chola wange chiloto can come to reality. Emono katufuga. Kastole melako. Matu ita kumikolo jawe. You were granted the victory. Wamala netuchikuba.